zuwa da iya da mulam eti so kiradda yanna gedo yete kirate kero kufa jandal le kakumsi chimgoberere wala kumswari u omwana wa mulongo ofu yake mulaho akendo musabira omwana wa mulongo anabera wana kuswala na kama Allahumma aghfir abi ayi Allah sasira tata wange Allahumma wasi qabrahu ayi Allah mugazize kaburi ye buli swala katajja kuba muswala okujja konga akusabidde ngajafuna yakadde munaku atulaka wadakiika asatu esaawa abere nga akusabira omwana asobola okukola ekintu ekyo gwe bagambye tebamuteekateeka tebamuteekateeka yasomera wa tunulira bwabo tebasomera basobola nokubyogera nga n'okusala tebasaala kati muteeketeeka olwaleero n'atugamba ekyokubiri walilmu yantafiu lahu obayirimu engasa olina kubayigiriza bizinensi muno mukibuga niweta bayirimu ya ddiini yokka nga irimu yansi olina kubawajja mukyalo n'omuleeta mukibuga n'omugamba basuubula batya engatto osuubula kooti n'ozeekuubulaedinga bwati wamuleeta mubisi wamuleeta mubisi nga talina nakyasobola kukola n'omugamba kamade engatto wagituuza sente mmeka tinagituuza okutwala ogumu wanzi onedda iye engatto yabadde yamutwala etaano tuzaawula mwesiti zino netuzigredinga bwetuti netuzijja mu mwesiti kati zinoa n'obimuyigiriza womala okufa n'asigala ng'akola omulimu ogwo n'ayigiriza abalala eyo irimu yonna esigala ku nso nawe osigala ofunamu eddoboozi funamu empeera mu kabuli kubanga bajja somesa abaana ajja kujjanjaba abaana be ajja kulabirira famire ye n'ebirala n'okusaddaaka ajja kusaddaaka naye nga gwe wafuuka ensonga okumuyigiriza omulimu ogwo kati buli kyakola mu bizinesi eyo mu mulimu ogwo mirimu ekyo wamuyigiriza mwana wattu nga nawe eri allah akuwaku pasentegi yo n'ekisembayo nauswadaka tulijalya oba saddaaka ekulukuta saddaaka gyekulukuta gyewalekawo wano mu nsinga ekulukuta wazimba essomero wazimba omuzikiti wazimba oluzzi wazimba omuti wazimba omuti fababeera mu byalo abaali bakuliddeko mu byalo wasiba gowa gowa eri ebbanga lyemalanga weeri ng'eryama society basiraamu si basiraamu mwana wattu bonna nga allah akuwa empeeraasi.